Kwati ya City Hall okubeme sango jino wiki wedi chandi lulu luwabi. Okolo kuno nyiza nukwa kene yange nsonge ni wachizula. Ndiye nyumba yomu genzi inyore cheru dekani luwa. Ensonga zibadde mu kote omulimi akupita musanvu. Kote zenja ulisa kule nsali zira gante taka. Nenju eno kwetu tibi hatu ndi wada. Ilani vikuliwa wanta benjo nga mishira chino. Enju ya kuliwa Yusuf Semakula. Kaine vikuwa ndikubia hivi tofo. Nabdamu na ogo kubili ni vamu wangula. Uruvanyima. Na nanyi itakeli ni wali tunza kile hantu wangu baita Semakula. Shavira kumuwa government ukujenta. Mwamisango jino na wakoti ya magezi. Okujigobole nsunga tejali monsa. Nga nama tu mkaka wali basiwa. Misango jino vati wa wali butala. Kati polisi rambule kusonge ino. Elami uko mkuzo polisi mkampani mbiya nuluko yisigiri. Adiki zangu wabidu kubulua. Uhulaga nga Yusuf Semakula wali nanyini mtofo. Mwamateke nga bagina kumuwa bukumi. Konjo. Baku mwami mtu wali buu wali wabagule. Takapa kakusema kula Yusufu. Yavayo naraga nti. Ebiwandiko byonna ebyali byekuusa ku ttaka lino abiina. Bw'aba akakiiko ka Corruption Team balabudde Semakula obutabeesibaako nti bakwata abakuumi be ne bategeeza nga bakwatibwa poliisi. Sambajja era tubivumirira kubanga kye twakolako kintu bwe kityo. Abagambibwa nti batulugunyizibwa baddembe okugenda eri kkooti oba ebitongole eby'enjawulo eby'eddembe okwekubira enduulu. Ate bamuleka abanyini yole Kibenyamide olwa DPP okubanga emisango gyabwe. This is the same thing that happened in 2008 when our auntie fraudulently bought transferred this title. DPP also closed that matter. File kolachi ebula omusango nagogo kolachi gusiri. Badize buyinza kutaka lyabwe kubanga etaka lino ya busika bwabana. Je muna mateka Yusuf Semakula George Muhanja avumidde abakakiiko okwenyigira mirimu ekitabakwatako ne bava ku mirimu gyabwe egyo ne bayingira emirimu gya poliisi ne bayingirira emirimu gya kkooti nga kkooti yamaladde okusalawo tulaba babadde bayisizaamu amaaso kkooti zaffe akati ze nga bagenda okuba ku mbuga z'amateeka oli abatuusizaako ja kubawaabira kubanga instructions bamaze okuzituwa bo abeegaani nseba biyingiramu obujulizi tubuyina obalumiriza.